sirikala abakwasa amateeka mu kitongole ekiddukanya Kibuga ki Kampala Capital City Authority KCCA nga bayambibwako poliisi bakoze ekikwekweto okubatembeeya abadde bakolera waggulu wa paaka enkadde okumpi ne poliisi ya mini price saako mu katale k'abalema okukakkananga eby'amaguzi byabwe byonna biboyeddwa. Embeera eno eresa abatembeeyi bano nga bali maziga nga bagamba nti tebamanyi kyakuzzaako oluvannyuma lw'ebintu byabwe okutwalibwa kyokka nga babadde banoonya nsimbi ez'okuzza abaana baabwe ku masomero. Tutya tube mukwata ababbi kibabye kati tuli mukola ate mbali mugikutte akole bakwata obuntu bwange bagana obuliziriza ate kuluno nsubuda nde babukutte banaye tukole tutya tudewa na Uganda ki tuli mu nsi ki banaye President Museveni sasi yafa abanaku tuli banaku bamama batata yefe sate banaku zino bafuka kintu kirala. Akuliddemu ekikwekweto kino akimu Lubega ategezeza nti ku mulundi guno tebagenda kutwala mutembe yenna mu kkomera wabula abanaakwatibwa bakutwalibwa butereevu n'eby'amaguzi byabwe olubawe bw'emidaala mu butale obwateekebwawo KCCA. Abantu abadde bakozesa akakisa kano okukomyawo ebintu ku street naye kati tukyusizaamu nkola bonna buli gwe tukwatako ebintu tumuwa chansi ne tumutwala mu katale ka usafi gwanda wande byamagi then bwakomawo ku street kyetukwata n'omuntu tugenda bitwalanga mu kkooti okutandika olwaleero. Lubega ategeezezza nti kati KCCA eyina obutale obumala abatembeeyi mwe basobola okukolera awatali kutaataaganyizibwa. Ebyonna bye tukutte wano tubitwala mu butale abawa emidaala gyegiri gyakweriri. KCCA yonna yeddiza obutale bwa Kampala tebusasulwa abantu baddembe okukoleramu nga bwe baagala so tubatwala mu butale bafune emidaala gyabwe kuweriri bakolere. Era kimpadde essanyu nti ebintu byabwe tebitwaliddwa mu sitoowa tebabatutte mu makomera wabula babaleeta wano awaali essomero lya Nnaabagereka we twafuna ettaka yeekaazi 10 n'abakyaliyo mu gye nga tebabaleese mwereete. Oluvannyuma eby'amaguzi by'abasuubuzi biteereddwa ku mmotoka za KCCA ne bitwalibwa butereevu mu katale ka Gwanda akateekerwawo abatembeeyi okukoleramu. Addamu okusangibwa ku street ng'akolerako agenda atwalibwa mu mateeka avunaanibwe n'ebinoleza ebisingawo ku bya bulijjo kubatusoose bawa mukisa batwala mu butale bafune ebifo byabwereere. Amu okuva ku nguudo y'enkola yaabo bannabyabufuzi abeegwanyiza abeeyagaliza ebyabwe balowooza nti abatembeeyi bwe bakuva ku makubo tebagenda kufuna bulungu baza mu Kibuga naye senga babadde balina emitwe egikola nga si gino gino egy'ensujju gye tutera okuwulira bandibadde basobola okutwekwatako era obululu bajja bufunanga abantu bali mu buta. Lubega asibye abatembeeyi bonna bakyali ku nguudo okuzivaako kubanga balina ebifo ebimala era KCCA yakwatagana ne pulezidenti babagulira ekifo awali akatale kano bakoleremu watali kusasulwa wadde omunwe gw'ennusu. Zubairi Lwalira, BBS Terefayina. Webale nyo Zubairi Lwalira bwe tweyongerayo atebo.